Tukulamusizaako nate gwe ssewa nnyabo eyeekuumidde ku mukutu guno ogwa Shalom Television Uganda, kyokola kya kabi kyokola kya ttendo. Kaakati agakagwawo ate nga gookya ate nga ga mutawaana nnyo ge mawulire aga His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu okuva mu ggwanga wali erya Bungereza agenda okudda ewaka ku butaka okusobola okubeera ng'oboolyawo yeetaba ku kivvulu kya mwana mulenzi King Saha, wabula kimumaze embiri ku mutwe, wabula ekimwewuunyisiza kwe kusanga Ebbaluwa miyafesi ye nga tevudde wala Ebbaluwa eno, kubanga ekisooka Ebbaluwa eno ebadde emwagaliza Christmas, sooka bwebuze gwe wafunyeyo amuntu yenna akwagaliza Christmas ennungi oba tonakuwera ng'omufunayo. Kaakati ate omulina oba oyena yenna abasoose okuwera ng'Ebbaluwa ye oba obubaka bwe wasoose okuwera ng'ofuna, manya oyo asinga okulowoozaako mu bantu bonna abakwetoolodde. Kaakati gwe ssewanyi abo ampuliriza ndeka okwera ngakutegeeza nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olwavudde mu ggwanga liri erya Bungereza okusobola okujja oboolyawo yeetabe ku kivvulu kya mwana mulenzi King Saha, asanze Ebbaluwa mu yafeesi ye, wabula Ebbaluwa eno kugibikkula ng'emwagaliza okuselebratinga oba okuza amazaalibwa agomu ga Yesu Kristo mwana wa Katonda omunazaaleesi ga Christmas nga 25 omwezi guno gwennyininnyini, wabula okutunuulira Ebbaluwa waje evudde ng'atevudde wabalala, wabula ng'evudde wa His Ex ng'evudde wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Ebbaluwa eno gyebadde ebeera ng'evudde era nga agiwandiise bulungi nnyo n'obugambo buno wammanga, agambye nti ssebo omwami n'omukyala Robert Kyagulanyi Ssentamu tubagaliza ennaku ennungi n'omwaka omuggya ogw'essanyu, nassaako omukono Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kaakati kino kitegeeza ki eri Abannayuganda bonna wamu n'Obuganda wamu ne Bannayuganda bonna bonna? Nono olufunye Ebbaluwa eno olw'essanyu eringi ennyo adduse wali ku mutimbagano n'awandiikawo ekiwandiiko ekine statement ya paragraph emu oba ekiba kimuggu ategeera olulimi Oluganda, ngamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'ategeeza nti akawungeezi ku lunaku olwaleero olutuuse ku ofiisi yange wentuula nesangayo ka surprise ak'omutawaana ennyo naye nga kanjagaliza obubaka bwa Christmas, sooka webuuza olowooza kavuddewa? Tekavuddewa muntu mulala yonna, wabula kavuddewa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, n'agamba nti tuyenza nnyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda ogundegunde. Kaakati ebyo bigambo by'omukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olufunye Ebbaluwa eno ng'eva wa Ssaabasajja Kabaka. Kaakati jukira Ssaabasajja Kabaka ono banga ddene tirusuwa sokwa gala Kyagulanyi banga dene baze nga amatala nnyo musajja Bobi Wine era lunaku lumu yakwatako microphone n'agamba nti ajja kugamba His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine amutwaleko olumu mu geti eyo gy'awangalira alabye ku geti obwe zifaanana era omuntu y'omu azze alabibwako ku ngeri ez'enjawulo ng'oboolyawo ajja apewa ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri egambiddwa okubeera nti yanjawulo ate nga yakitiibwa nnyo era Bobi Wine y'omu ku bantu oba ku bayimbi abazze nga bannakolwayo mu bintundu mu bintu eby'enjawulo basobola okubeera ng'oboolyawo bayimba wali mu lubiri emmengo mu nkuuka era nga kyewuunyisa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu neyasigala nga azze ebyobufuzi okuvuganya gavumenti era yasigala ali ku mwanjo nnyo ogwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda era Kabaka wa Buganda amwagala nnyo nnyini ddala ekitenkanika. Kaakati bino olukudde matu ga Bannayuganda nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu afunye Ebbaluwa omwagazi wa Christmas okuva ewa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, abantu kibasanyusiza nnyo nnyini ddala era abasinga obungi bagamba nti basigadde kimu nti awangale aye Ssaabasajja Kabaka wa Buganda wangalidde ddala yo president wa Robert Kyagulanyi Ssentamu era banywe ddala okubeera ng' otukoneddemu. Jjukira Kabaka y'omu yavaayo n'agamba avubuka nti temubongoota muveeyo musobole okubeera ng'oboolyawo mulwanirira ebyammwe. Ensonga pozitiivu esiriggwa akyali ku Shalom Television Uganda oluvannyuma ddala okubeera nga otwekuumirako n'otuna okubeera ng'otugoberera subscribing okwate ku kidde ate tusobole okubeera ng' tubeere nga tugenda maaso oba nga tutambulira ku peesi emu anti wano ku Shalom Television Uganda otusinze tubeera nga tukuwa amawulire ago gonna gonna agasoboka otokubeera ng'oboolyawo ogasaanidde okubeera nga ogamanya. Sigadde nze Dr. Enzai Mweraba.